kasamunda banga mumanya ndi outside era nga nakyembaletedde ekirungi ekyenjalo nabagamba tino guno omwaka twabuyongeddemu ebirungo n'ebinonoggo Tufumbe show brought to you by Chiko Muchuzi Mix. Nteno bagamba ntino mukwese Chiko mufumbiro bwoba ng'oyagala aroma ng'oyagala muchuzi mix Chiko tomuvaako. Kakati my friends ndiside zeno entinda Chigowa era nga nzize ew'omukyala gwe bayita Sheila ahabwe ku Vine Kitchen. Ono nno yakava Botswana agenda kwatugamba lwaki abadde Botswana ate n'ekirala nabadde ndi awo ne munoonyerezaako n'ekizuula nti nno wano wetuli wano waliwo ba students basomesa katomu ku ba students yawangudde empaka z'okufumba side za India wabadde yo competition eshegeza wetuli watuufu jukira tuyiga wano step by step ku Tufumbe show brought to you by Chiko Muchuzi Mix njagala bebaza mmwe abalayi ba Tufumbe wamu n'abali mu group eya Tufumbe nonya n'omukyalo oyo banjirangu na shankitara wena ninko muzungu nyera kumureba Sheila Orije ogumire ninye nakira ogumire harega abakiga neturamusya turi kunanga bukije buhoroje agandi mbijukira banange this is a very beautiful place. Thank you You look nice. You too. Omukugu bamwita wabula emmere yaffe ya Uganda yemmere eriwa kati mu promoting emmere ye Uganda Uganda ne Africa je mufocusingako ne Africa ogenda nabyo byonna kubanga tusaasanga yempundu ne bwogenda mu Africa endagala tezifaanagana n'ezaffe so olina okwetika emmere yonna era onsanga n'omugugu nga gulimu amatooke endagala bwebiti obutiko okay bwabanga njagala kwera professional chef nitaga kusoma kyo kufuuka professional chef nga gwe anti kati essomero ebyokufumba ng'omusawo bwagenda mu ssomero ly'obusawo kati n'ebyokufumba nabyo biyina okugenda mu ssomero n'osoma abasinga baagala kubeera ba chef naye nga tebagenze mu ssomero kati oba olina ogenda mu ssomero bakuyigiriza engeri gy'osobola obeera omukugu mu kintu ekyo ate mu ebyo essomero lyange weeriri nsobola okujja netukuyigiriza okubeera omukugu ate ebintu ebikuyamba okubeera omukugu bye bakuyigiriza kuba oli ayinza okugamba nti ndi mufumbi ate oli ali professional nsinzaaki naye engeri gye tukolamu ebintu yeetwawula oba yeeyawula ebintu nti omufumbi asomyeko n'omufumbi atasomyeko banjawulo kuba enkola yaabwe ebeera yanjawulo so waliwo amasomero agayigiriza ebyokufumba wano mu Uganda n'ensi Bulaaya. Okay. Kakati ba Ugandan chefs bano like over advise kyo bakatugambe nga gwe otegero kyanti no trend eriko kubanga tulina kubeera boring wala ogenda abantu nga oli tasobola kwongerako ku skill ye bamugambe ennyama ogifumba booti yekyamanyi bw'ogifumba teekamu Chiko Muchuzi Mix kyasigalako. We have to use the internet oba tulina okukozesa emikutu bw'olabira ensi endala osobola okulabira nti ensi eno kino kyekiriko ennumero ye yaabwe ali n'ekirala abafumbi tulina okuyiga okubeera humble. Yes obeera mumanyi naye obwetowazze obukuyamba okusigala nga osobola okuyiga nti buli muntu gw'olabye osobola okuyigirako nti nange bwe nkulaba ng'ofumba ngamba kankuyigireko kino osobola okukola ki okufuna obukugu mu kyange ate kyenina
nze mpanyo abantu amagezi okusooka nafuna foundation then kubanga otuuka waggulu nogenda okulaba nti luli nali ndowooza nti njagala nnyo emigaati ogenda okukyuka ng'okyuse ebyemmere ng'oyagala empombo so kati ate bw'oba totutte koosi eri okuva wansi oyinza obutategeera so ndoza otegedde so bw'omala okufuna buli kimu then you can always specialize nogamba akakati manyi buli kimu kitegedde naye kati nze laavu yange eri wano njagala bajjukiza nti the show is brought to you by Chiko Muchuzi Mix. Sheila simanyi kyotegekedde today konka tinkumanya abakiga n'abanyankole tokamanya tikumanya ekiri mu bifumbiro lizooba leero ngenda tufumbira fish fillet oba ekyenyanja ekitalina magumba ekyenyanja ekitalina magumba tugenda mu Easter ate waliwo abantu abaagala okulya emmere nga teriimu buto mungi amazzi aganyogoga lwaki ereme kubeera ng'eseerera ojjukira wali ngikutteko ng'egenda etambula naye kati tetambula olina okwetegeka ng'ogenda atandika okufumba kyenjagala omanya ki kyensooka okukola nga sinaba kukwata ku mmere oba ebirungo birina okubeerawo ngenda sooka nteekeko gano amazzi ogenda okwesa okunaba ngenda teekako gano amazzi egagenda otufumbira badde njagadde kuyita mu bwangu nga sinatandika gagira gabeerako gegagenda okufumba ebirungo byaffe then tujje tukwate muki mu mmere then nene essaawa genda kugijjako lwaki tugijjako kubanga eno ereeta obukyafu mu mmere so nga betulinda amazzi gaffe okujja ate gloves olabaga maaka kati professional chef lwaki tokozesa gloves nedda kibagambe wano I do not support gloves omanyi lwaki tetusupportinga gloves ekintu kya gloves ekyo abantu bakikwata bubi actually kyekihabaringa n'obukyafu oba obuwuka lwaki nti kizibu nnyo okulaba kyefu ng'ayambadde gloves zino n'azikyusa buli kaseera era agenda sigala mu gloves awo nga takyusa ekireeta obukyafu mu mmere naye kyova olaba nti engalo zo zirina okuba nga nnyonjo so olabye batufumbe basile queens basile mamas abaagala nnyo okwefaako enjala nga mpanvu agambye munange bw'oba ng'ogenda kufumba kozi ng'ogenda kwefumbira naye omanyi olina ku bagenyi boogenda okufumbira ng'otayagala baraza making sure enjala zo ziri short ozoze bulungi ne gloves ezo zemwepangisa ate gloves ate biki gloves agambye first of all nazo zihabaringa obukyafu tosobola kumanya so the best thing to do is kunaba mu ngalo thoroughly bulungi nnyo take your time jamu obukyafu kwesa sabuni oba liquid soap ofumbe oleme kulwaza abantu bewaka alright kati ndi mu kuchoppinga zino vegetables kubanga ze zigendera ku fish yaffe that's what cucumber no this is courgette kyemanya abantu bagenda kulya saawa 10 nemu ewaka abasajja bayomba abaana ne banyiga ne basnackinga kile kibaawo oli agenda n'aleeta ebintu n'aleeta nga bwe nkugambye ndeeteraayo Royco ndeeteraayo kino neyeerabira kati ekyo kyonna kiva mu butategeka yakufumba oba nga bw'ogamba nti recipe kati kino kikwata ku bafumbi ate ne kikwata ne ku banno abantu baffe mu kitchen nti bw'oba ogenda fumba tegeka ebintu waliwo abagalako peel nga kweri oba ekikuta kya carrot nga kwekiri kati foyo okijjeko as well lwaki musiba mukijjako abasinga anti testi y'ekikuta tefaanana nene ywaki eri munda biba byanjawulo kati eno tugenda kukola cauliflower naye ngenda bunyika mu mazzi era kubeeramu obuwuka kati osooka n'obunyakako mu mazzi eyo vinegar gy'obadde ogamba solution ebyo byonna tugenda teekamu kati muno amazzi nga galimu ka vinegar katono then bugira bukola ki busookinga oba nga kati ono bamuyita deal buno twabwozeza dda kati nga buno bujjako so yamba ki mu flavor yes yegenda okuyamba ku kyenyanja kyaffe
Kena mbadde manyi kakomera. Kakomera bugonda. Omanyi bukomera buno. That is eucalyptus, right? Oba that's different. Eucalyptus is different. Tukyalina chef Sheila awe side zeno entinda era tuli ku Vine Kitchen y'omu ku ba professionals betwina wano Uganda, vice president wa ba chefs, so betuli watuufu just in case ngoyagala kuyiga kusoma entolo recommending amujeno kubanga student wa Vine Kitchen ya to represent nze India tuli ku garlic katate bwembaga nina powdered garlic nayo it's okay. It depends on what you want. Okay. I prefer the fresh. Njagala ekiri fresh. Or because of the smell? Oli omulala naye alina akawoowo akalala katuwa. Alaba Tufumbe agaye muno alimuteka mu soda bicarbonate kubanga twagala kusigaza kala ya vegetables zaffe. Olaba ngabo gamba oli agamba bannange ngenda mu restaurant nga njagala vegetables ziri steamed bazisteaminga sawa meka. So steaming is also one of the methods of cooking. But today we are blanching. Right to blanching. So ziraba zigenda sigala nga bwe ziri. Gaza green. Kati tusobola okumarinating ekyenyanja kyaffe. Kulono ngenda kwambala gloves okuba ngenda zikozesa mulundi ogwo ate ebyenyanja. So we have our fillet bwatyo bwefaanana just in case mwewuunya nyanja wamma jukira twabadde ne garlic waffe oli so gwokwesa for marination okesogenda kwata garlic akantu akali simple ne ginger then nja kuteekamu kabuto katini ngeri gye tulina basponsor baffe abachiko tulina oteeka mu chiko muchuzi mix kachiko akatono akagenda oku naye olabye nti sitaddemu munnyo totaddemu munnyo chiko abeeramu omunnyo kituufu naye olaba nti how marinate oba nkolaba engeri gyo marinate nga make sure nti kigenzeemu bulungi ekyenyanja kibeeramu ng'omunnyo somehow saagala kozesa nnyo birungo bingi jjukira njagala omuntu wawaka naye asobola tagamba nti nina okusooka omanye okukola ekyenyanja nga kiri kye baakola nina okusooka nenfuna ebyo ebintu ebingi ngezaako obategeeza nti ne bwe biba nga si bingi ekyenyanja kisigala kikola ki kigenda kuwooma. Alright, my foodies tukyali fena wano ku Tufumbe show ku Spark TV era nga ndine chef omulungi oli omukiga omukiga agumire basically tuli mu kuyiga olwaliro nange ne mu kuyiga step by step wano ku Tufumbe show brought by Chiko muchuzi mix wetaga Chiko mwababuza Chiko gye mumusanga genda mu kikubo osuubule kola business era ntera mumusanga mu butale yo bambi mwebale nnyo okutimba Chiko n'okugula Chiko n'okumwagala bwe oyagala muchuzi ngoyagala aroma akawo mufumbiro kozesa Chiko muchuzi mix
so temuvaawo tugenda kudda tugenda ku step esembayo era tunyumyemu ne chef waffe wano. Remember, we do conversations and of course as we prepare meals. Wano ku Tufumbe Show Spark TV. My name is Doreen Temuvao. Welcome. Balancing abamu ebalema nga modern recipes, traditional recipes nga bimutawaanya. Akola tyo ku balancinga. Nga bwe nakugambye luli nti olina okubeera nga oli bwiringa okuyiga. And also being able to maintain emmere yaffe eye Uganda bagifumba batya. Ekintu ekyo nze kinyambye nnyo kati bw'obanga luwombo nti tufumba luwombo soko oyige bwe bafumba oluwombo abaganda balufumba batya bwe bakitegeeza kuddayoko mu kyalo obabuuze kikole n'olyoko ozaako ebirala awo n'osobola okuyiga oba n'osobola okimproving okubeera ku mutindo gwaffe. Jjukira nabadde ne garlic gwe nabadde greatinze kati mutaddeko mwongeddemu garlic olina omuteekamu dakiika ntono nnyo. Otherwise bw'okola nga dakiika nyingi asiriira it burns. Kati ngenda teekamu ka soy sauce light. Wazi light ayamba ki? Light ayamba ku balancing omunyo oba dark ayamba omunyo naye ayamba flavor. Okay.
bweru oba kikoma wano mu Uganda era ne mu ssomero lyaffe tukuwa opportunities ez'okugenda ebweru ekisookera ddala ndowooza olabye owa India yawangula yava India ate mu ssomero lino ate mu ssomero lino ate si ekyo kyokka ne Botswana kubanga tulina Gaborone School Culinary School of Botswana tulinayo enkolegana nabo tebafunira ddala so eyo yegundi ya abagala okusiikasiikako abo bagala simanyi binzaali simanyi ebyo byonna kati tugenda teekako ka deal osobola okuteekako kali ka deal ketwabadde nako okukongezaako flavor bakita batya ekyo garnishing njiga katuteekeko okay so nga bw'oganishinga kakati tugenda kutestinga your baby girl ayina eriso lyakukuba nze I love babies wamusuubiza baby girl bamwitaani Mikaela come Mikaela very beautiful girl she wants to be a chef ayaga kubeera chef yes so Mikaela I want how are you say hi to the viewers of Spark TV say hi. So Mikaela, I want you to taste on Mommy's food and tell me if it's nice. If it's not nice, you tell us the truth. Will you do that? Will you do that? Perfect, you bring. So we're going to have a fork and knife. So don't abalemba tuleeba Spark TV mwebale mnonga kutuleeba amazina ganje gari Sheila chef Sheila ahabwe ninkora ntinda kigowa Vine Kitchen wano twenda notushanga ntinda kigowa Vine Culinary and Hospitality School oyine emikoro ebo oyine emikoro embaga z'abantu bishatu abantu bina abantu 10 abo bona ntubateekera n'ishomero ntushomesa wano enda kwega kuteeka nkebi ebyabajungu I know nebyabakiga ebyabaganda byona ija habe naza kuwasa kushomesa kandi ntibasa kuteeka na mikoro yawe so takatwebwa ninye Sheila era nebaza nnyo ne ba sponsors baffe abakika omuchuzi mix bateka mu sente mwebale nnyo batamudde naffe from day one ne kati tulina kiko era mwebale nnyo kugula kiko nakozesa kiko mufumbiro tusiima mugende mu kikubo musuubule mugende mu butale gyali mu mukozese banange sagala bari size ngena tulaba ndi ekyennyanja nakugenda nsitame kustama kulya ekyennyanja nakugenda nsitame ahansi ekyennyanja kyanje kale guys bye bye